njagala kubera nga nkweba zona ku lwaleero okubeera naffe the sports arena ye program eguse biba bya mizannyo nange Brian Rangarola. Ya weekend wenyini tulabye ekibiina ekiddukanya omupiira wano mu Uganda ekyafufa ajjukira nti ebibuuzo bibaddewo bingi nnyo abantu baadde batandise okubuuza enteekateeka z'ebisaawe kubanga jjukira twalina okubeera nga tuzimba ekisaawe already Mandela National Stadium enambole eri under renovation era tutubira nti ejja kubeera nga ajjibwako wadde wabaddewo delays nyingi nnyo era ndowooza disappointment zibaddewo eri abantu abaali basuubira okubeera nga balabanga ekisaawe kino already kyamalizibwa bulungi naye kati already developments endala ezigendera ddala maaso okubeera nga ebisaawe byerajjukira nti at least tulina okubeera n'ebisaawe bisatu wano mu ggwanga lyaffe erya Uganda ebiri ku standard betuyinza okubeera nga tukola ki nga tukozesa mu mpaka zino already President Yoweri Museveni avaayo n'ayogera mu nsonga ezimu ze yayogerako z'ezokubeera nti ebisaawe ebibiri ekyennambole wamu n'ekya wano mu Kampala ekya ekiri mu Echaham, sawe chivade chimbuze, Echaham, bwetyo, echa na chifubo, tukena kuwena nga tukozi sebe bibili ate, echisawe chivade kuwena nga tizimbo. Yavayo na nyonyola nsonga nyingi nyo, ruwachi, ebisawe, bwetyo bali bachuzinga wo kuzimbe echisawe chokusatu, bachuzinga Hoima, kubanga mitendera ja FIFA, ja CAF bwetu bwejivayo ne jukusaba okubeera nga obeera n'ekisaawe baabiyitaga ekisaawe kiina kyoyinza okubeera ng'oyita bwotyo airport okumpi bwotyo okusobola okubeera nti naddala bano abatambuze bagenda okubeera nga bajja ku mizannyo gino bwotyo osobola okubeera ng'oba accommodating era nga bwotyo y'ensonga lwaki Hoima ya choosing oba yatekebwatekebwa okubeera nti bwetyo ye city endala egenda okubeera nga bwetyo ekyaza empaka zino already nagambye enteekateeka zigenda ddala maaso tubadde ebisinga ndowooza tetubiri teeka mu mawulire naye nagambako gy'ovuddeko awo nti sports minister Peter Ogwang bwatyo yavaayo n'agendako mu ggwanga erya Rwanda naddala we baabeerayo n'empaka ez'aba parliamentarians bwetyo yasobola okubeera nga bwati avaayo n'asinka n'ekibiina bwetyo ekyasuma esisuma oba ekitongole ekyo ekiva mu ggwanga lya Turkey ekizimba facilities ekyazimba Kigali Arena ate n'ekizimba kati ne oba nekikola renovation kwa Mahoro Stadium yatwalidde ddala millions ziringanga 16.5 bwetyo okusobola okubeera nga baddaabiriza ekisaawe ekyo kijja ku mutendera gwe babaddeko ogw'emitwalo gibadde endoozi 3-9 bwetyo okusobola okubeera nga kivuganiriza ddala ku level ndala kisaawe kirungi nnyo kati essaawa zino bw'okiraba bataddemu ebintu bingi ebiri modern screens ezili modern ne covered stands kati already bakyetoloza kyonna okubeera nga kiri covered bulungi nnyo n'ebintu bingi nnyo ebibadde mu kisaawe kyo ne facilities ezili ebweru okubeera nga bazi upgradinga ebisaawe byaku training bwanda byoko n'ekisaawe kya basketball bye bimu ku bisaawe byasobola okubeera nga batereza okusobola okubeera nga bwete ekisaawe kino kitukagana n'omutindo so kampani eno yalondebwa wano mu ggwanga lyaffe erya Uganda okusobola okubeera nga okusookera ddala nabanyumizaako wano ku Lugogo Arena bwete egenda okubeera nga ezimbubwa naye nga erimu basketball n'ebirala era kampani eno yasuma yavaayo n'ekwasibwa omutendera guno naye ate kati babongedde omulimu omulala era ng'ekisaawe kino kye bagenda okubeera nga bazima nze kyansanyusiza lwa nsonga bbiri first of all reputation ya kampani eno kusemazinga wa Africa bwete esobola okubeera nga bwete ekolera ddala bulungi nnyo bw'oba otunuulidde waliwo ekisaawe mu Senegal kye baakamaliriza okuzimba kituuza emitwalo ndowooza giringa 6 era ba president juzi abaavaayo ne bakiggulawo naye nga it's a set of art stadium bwetyo mu ggwanga eryo bakozeeko projects nyingi nnyo around the world ensukira ddala mu projects 10 bwetyo nga mu 5 nga zonna za facilities nene ate mu ggwanga lyaffe wane Uganda baadde tebannakola ekyamaanyi naye mu neighborhood wano mu Rwanda tulabye ku kye basobola okuba nga bakola naye ate nga byonna babikola mu record time bwetyo mpolampolera mu bintu bye nalabyeko basobola okubeera nga batambula wamu ne National Council of Sports wamu ne FUFA nga bagenda ne Minister Ogwang bwetyo nga bagenda balambula ettaka eryo eryaweebwayo Rujumba family jukira nti zaali kabiri family ene ya Rujumba bwetyo gye yawaayo bwetyo ono yali jjajja waabwe abaana baabaali wadde bazzukulu ndowooza baaliwaayo
mubi intubi ziringa azisukira dando za muika nga ziringa ngando za 15 ezisukira dana muika 15 eze takalino na iya ndo za mubi intubi ende byateka teka yabagamba ika abiringa zo yazwayo kubera anti wawa we chincho nanga chikasa h4 chali mu oba public bwetyo ajja kubera nga kiziganya nabo kusobola kubera nga bakola chi nga bakula enkula akulanya era bwetyo buterevu etake eryo basobola kubera nga bali wafufa zaalika abiri naye okusinzira ku kusaba kwa CAF ingeri ebisabu bye yino kubera nga bitambulamu bali bitaga yikinda la dalabiri ze yikana era bwetyo buterevu basobola kubera mu nteseganya bakizganya ne family eno ne bawa dalayikana ku abiri zilika abiri basasula yakasente naye bwetyo bwekyato ose kuzimba ekisawo okusinzira ku nyinya Moses Magogo itakali no jukira anti government yebegendo kubera ngezimba ke tsawe through the National Council of Sports so bwecho government baba ino obero ino kubera ngo chuse amanya getakali no kubanga tesobola kuzimba facility ku private property so bwecho nesobola kubera nga bwecho bakola transaction sinzira kuingia Moses Magogo yagambye nti bakoze transaction eno kuchusa itaka okuliza manya ga government ngate basabye wadde nakasimbi wadde basta sulayo ke extra ako na ye facility egena kubera nge yambo mpira so bo basaji fo kubera nga bawaye take elyo era bwecho babadde wamu ne kitongole kino ekya SSUMA bwecho kuva mu gwanga lya taki nga balambula okusobola kubera nga balaba biche bigenda maso kati kyumutendolera gwe tuddako gogo kubera nga bad developing plans ezo okusobola kulaba anti kifananyi ekisawe kigenda kubera nga kitunula kitya tulabe plans ezo kiche tugenda okunkuludinga mu kisawe n'ebirala bingi nnyo betusubira okubera nga bibeeramu ndoza kunze ye nsubira anti yegenda okubera very key state ekisawe kye basubira okubera nga bazimba kya mitwalo ebiri na ye okusinziira ku kyenda byeko nti ekitongole kino kitera okubera nga kiteekawo provision singa wabawo redevelopment oba okwongerako capacity basobola okubera nga bazongera bwekyo okusobola okubera nga ekisawe kino ate kisukyaza oba kituuza abantu abasukkako bwe batyo naye nga bwekyo ne nakivubo yennyini nalabyeko nga phase 1 already yagwa phase 2 okubera nga bongerako stands endala ate basobola okubera nga bakituusa ku mitendera egy'emitwalo 3 n'ekitundu ate n'okuteekako ne wali abasinga baali beebuuza ekifaananyi kye twalaba ekya nakivubo kye bagenda okukola nga si kye tulaba ekisawe ekyo kikyali under construction era bw'oba oyiseeyo ku nakivubo olaba nti waliwo emitayimbwa egikyayiseembwa egiti egy'emitayimbwa gye bagenda okubera nga bakolerako extension ndoza ekyo twakiraba mu ggwanga erya Rwanda mu kisawe kya Mahoro era kye kimu kye baakola nti ekisawe baakikola nga kiri bulungi kiina base nungi nnyo naye basobola okubera nga bongeramu emitayimbwa egisukira ddala mu 10 basobola okubera nga elevation eno gye baakola level eyokubiri kubanga kati ekisawe kiina stands level 2 bwotyo oba okitunulidde so ezo level basobola okubera nga bazongeramu emitayimbwa egy'okubera nga giwitholdinga ate kisobola okubera nga ate tegituulira eno surface already gye baalina nga structure tebaamenya kisawe kyonna bayongereza ku structure eriko kyensuubira nti that was a smart move ate kyasobola okubera nga kikati nga cost kubanga bwe kibanga zaali dola nga 16.5 million dollars kati nsubira singa kyali rebuilding loza kyandi bade kisungira kisingira ho ddala nawo fete tumancha fe million je zina atwala na ye ku estimation nalaba nti ekisawe kya cha na kivubaga ma million dollars ali bibiri simanya estimation zezo weziva na yenga bwetu ebitu bitambula katusabe nze situnulira nnyo sente na yentunulira nnyo anti ekisawe kino kinagwa kubanga okusinzira ku CAF baino kubera nga bakimaliriza nga December 2025 so jiringa ngemezi nga 18 okuva kati okusobola kwera anti bwetyo zikola ki kigwa naye ate company eno gye bawadde tugirabye konti miezi mukaga yasobola kwera nga ezimba Kigali Arena ne Amahoro yennyini eno gye tulaba miezi bakagitandika recently so baina kyoyinza okubera ng'ogamba a track record y'okubera nga bakola ebintu mu budde naye nga nekyendabyeko ekirala bisaawe bino gyeyagenda okubera nga bazimba Hoima kigenda kubera nga kiina ne training grounds eziri standard za mirundi ebiri mu ngeri mu bayindala nga ziri ku level bwetyo ennungi ennyo ekitegeeza nti surface yayo erina okubera ng'eri mu kisaawe ate n'ekyokubiri kyendabyeko nti okusinziira ku Inya Moses Magogo yagambye n'ebisaawe ebyenjawulo ebiri okumpi awo bwetyo teams nga kitala zibadde mu bibadde zisambira bagenda kubera nga nabyo babituusa ku level kubanga teams ezijja wano zirina okubeera ne training facilities nga ziri ku mutindo so
echo nzabanga development mu Hoima City era nsubira anti katusabe tubere positive abantu banje nyo baze nebogere ibintu bingi against this project nenze nsubira anti nze siri mu na Uganda ali negative era sagala kuberanga bwoche atali mu na Uganda buli kintu nga kyongera ko ejinja ku bintu byetu bulina kate sawa zino nze njagala kitwalanga positive era nze nsubira kijja kuberanga kiyamba ko egwanga lya fo kuberanga bwoche olikulira dalabulunji nyo